Abitujjako oba nafani yatuloga ne wabula abantu oganti oba tukube emmezo ba twekalaka bintu byonna ne babitwala up to now situbirina ekyavudde mu gundi gye batwadde tusigazza mulago nayo bagitutte kati nga tolina miliyoni towaya tonyumya bugi mu bbaala teri mukulembeze teri mufuzi yali nyakudde bululunga bano taliyo kebe bwa MP bwero si bwaki bwa biki byonna bwa president bwe muna ngamba nti biki ebiddirira nze ekintu kyempabula gavumenti eno kimu fe abategeera abalumwa eggwanga lino situkyalina bye tusomesa gavumenti eno wabula tugisaba erekulire mu bulungi bave mu ntebe naffe tube bakisa tubasonyiwe ensobi zaabwe. Nenga twaniriza olunaku lwaleero. A very good afternoon, good morning. Okusinzira ensimu oli okutulabira olunaku lwaleero. Jajja Winifred Nalusiba, Jajja Nup omukyala, abantu bakwagala nnyo era tukwaniriza ku show yaffe ey'olunaku olwaleero. Embeera eryetya ebiri mu ggwanga, Uganda ekuyisa etya? Era tujjidde ku mpewo nga twakava sikuva nga tuli mu bano bagamba mbu bazirwanako naye nga bibalwana baligane twayonoonako awo ne tukakitegeera. So n'olw'ensonga eyo tukwaniriza ku program olunaku olwaleero. Thank you very much. Weebale kujja ate weebale kubaawo nga bulijjo. Buza kwa tulaba tutandikirawo. Banayuganda mwenna n'essanyu lingi nnyo tabani okunsobozesa kuddamu basinkana ku mpewo. Nze mukyala Winifred Nalusiba Muna Nupu Mama Struggle Jajja wa Bobby mu byobufuzi leero akunga abakadde okyabakunga ate abakadde nabakunga nnyo mutabani mwebale kunebaza kubakunga era bazze bangi era nti abakunga kungira ddala paka sijaga mpaka lwolikoowa kunga paka toyina koowa kuba ensimu tuli tetulina koowa. Okay, nange ndi behind the camera Eva Rogers nga bulijjo tugenda kutambulira ku nyingo zaffe ng'emu bbiri oba ssatu okuli ku mbeera eri mu ggwanga naddala bano abagamba bazirwanako naye abantu ate nga bakaaba bukaabi mukadde wange bukulembeze ki bw'ojjukira n'obwenyumirizaamu? Tulinawo bwobote, tulinawo simanyi obwani abantu kiko ekyo bukulembeze ki bw'ojjukira? Kati obukulembeze bwensooka okujjukira obwa kwegamba obwayisa abantu Bannayuganda nga bubayisa nti bonna bantu era balina omugaso obwabawenya ekitiibwa bwe bukulembeze wa Ssaabasajja Kabaka Muteesa. Owulidde mwana gwe ndowooza nga tonnazaalibwa. Muteesa yawanga abantu respect Bannayuganda bonna. Kati obukulembeze nze oba abantu banansonyiwa bwensuusuute nnyo nti bwewaawo bwalina ebizibu oluvannyuma ebisobyo bwe byakola naye bwatulaga nti Bannayuganda kwegamba omukulembeze oyo yali alumirwa Bannayuganda nga baagaliza okubaako bye bafuna okuba obulungi obulidde n'okufuba n'akasente mu nsawo yamiini munansonyiwa abatakiraba nakibabuulira amakulu gakyo amini yali wa mugaso nnyo okusinga kuno gotamanyi linnya lye kozo mitoja tebakabulwa ono tibakabulwa nenga tebakabulwa
kakati yenyabo andi lidi yali ejjako ebya Mu7 yetuma tibakabulwa yenyabo kakati mutabani amini wao ye Ssaabasajja Kabaka abamukunkumula omukono mu kibyabiki ebyagenda maaso bimanyi mundu zitokose bamugjeemu ku mundu sajja wattu atayina musango atayina busosoze bonna agenze ebweru ebyaddirira kuweebwa butwa kumumiza musu kama agenze eri Mukama Katonda suubira nti yamwaniriza bulungi era naye kati ono yantandika program nze Amini kyemwagalako munansonyiwa abatabiraba Amini yatwagaliza okufuna ssente nga naffe tuli bato naye nga tuba ne ssente mu pocket ngoyina mwaka jako oba nako wano ku pocket wano eno bagiyita pocket eno owulidde ate nga mwana wange mubyenkulaakulana eyo nga talina busosozi Amini musiraamu Amini abamu bagambanga mukakwa abamu munagamba eggwanga lye lyali awulire balala munubbi naye nga mubyenfuna ffenna tutwala kyenkanyi munsonyiwa okujegera mbajjukiza nti yasobola okugoba abayindi olwokuba bayitanga bakadde baffe boyi leeta maji piripiri mingi sana nga bategeeza ki omanyi abayindi abo mutabani wange balya kamulali muyindi alya kamulali kale wa mugaso nange mulya kubanga omusawo omu Wahabu yamunsomesa bw'oba olya kamulali toyinza kulwala pressure kamulali oyo oba obutono obwo obulaba mutabani buyingira mu mubiri bwe buyingira mu mubiri ne bugenda mu misiwo ne bukuba amasava agalimu ne gafuluma nobanga which means tosobola kulwala pressure nga olya bukamulali ekirala bwonya n'alusaazi oyo piripiri mingi kakati bwo engeri gye balyanga ennyo kamulali ayitiridde abayindi abo kati bayitanga bakitaffe abantu ababakolera we boyi leeta maji piripiri mingi sana boyi wange ndeetera amazzi kamulali ayitiridde kyebali bategeeza kamulali ayitiridde ati ekintu ekyo Amini kyamuluma nnyo ng'abajooga abantu baffe bannansi lwaki obayita baboyi kyamuluma kyava okuba nti yabagoba wano boyi leeta kamulali piripiri maji leeta maji piripiri mingi sana abafubutula wano owulira taata kati abafubutula kale sigaana yabagoba abraptire nga bw'omanyi muntu asomye nnyo tabanga atasomye nnyo asomyeko tabanga otyo obaawe yabagoba abraptire niyi yatuyamba mutabani ekikuubo okiraba wali okyaddeyo mu kikuubo eyo n'otambulayo ndakyalayo ekikuubo kijjudde Bannayuganda naye ng'ebiseera biri abayindi bokka ffe nga tuli baboyi azadde baffe baboyi nga piripiri gwe musobola okuleeta okusuubula nga tebakumanyi owulidde bagerageranye ne gavumenti eno yeggwe okimanyi ti ne gavumenti eno tesuubula yewaanira mu butasuubula okimanyi ekyo mutabani nkiwulira yo bwe yajja mu buyinza yewaana nekola ekintu ekyobujega negamba nti nze ffe titujja kusuubula Ssaabazungu baali babagambye muyina buli kimu facilities muzirina naye lwaki ebyenfuna tebitambula bulungi oba okugira kuno kwe kubakoze obubi factory musooke muzejjeko mulabe bwe mutetenkanya naye nga timuzijjeewo nti mmwe temusuubula gavumenti eyino bo kye baakola mu kuvandula kwabwe bana gavumenti eno kye yakola nefuna oluwenda olunyagulula property za Uganda zitya
baddira ebintu bye basanga wano byonna bafuna excuse nti twejjako bintu factory zonna ne bazegabanya gundi ono gwe muyita umeme abo amasanyalaze gaali ga Banayuganda naye nga waliwo nanka yabo nga bintu byaffe property zaffe gundi zino Masaka Union byonna nabikubuulira biki kati boje bakola babyegabira ebira ne baga nti twabitunze dale batuuka okugamba nti twagitunze $1 gwe wali okirabye dayale ey'amata nga bagitunda $1 bweti olwo nga bagiguzanyi bintu byakuvandula begabira property zonna bazitujjako zaabo era bw'oba owakana ng'osibawo ssente zenaakulyako sijja kusiba mbadde njagala osibewo mutabani kulye ssente otuuya n'amatu kubanga wenkulira ssente n'otuuya n'amatu omanya bikaali bw'oba owakana gundi ogirina mulago njuli abagitunda njuli kankikubuuze nga ndina mukaamu mulago yiyo si yange kati mukyalawo bw'okola akajanja n'omufunyisa olubuto n'agenda okuzaala nti omututte mulago omanyi sente z'otoola nyingi nnyo olina kutoola miliyoni nnamba olyoka omusse wali akajanja k'ebisaabye bimulume ng'ali wali naye nga miliyoni eri wali ku meeza we naye nga twatumanyi nti no yali ya gavumenti nga tebyali property zaffe nga zabyagwerere kakati kansooke mbannyonnyole baana bange gavumenti eno otukuba ekigwo kwe kuvudde kwejjako property bali abazungu babagamba musooke mwekennenye nga naye kitubagambye nti mubyejjeereko ddala bo baakola olukwesikwesi ngo omunanga omuki omukazi omubbi bagamba nti balina we bagereesaawo ng'omunanka omukoomubbi okuzaala abalongo bo ne bafuna oluwenda olubba property zaffe era bazirina byonna nabibamenyera ddamu bimanyi history Masaka Union Coffee Marketing Board byonna gundi eno UEB ebise yali UEB Uganda kati bano webale nnyo kati bano bagituuma umeme zaakako oba kiggwayo kitya be bamanyi umeme zaabwe bukodyo bwakuvandula bintu era kati byonna be babirina Masaka Union wali gundi eno bank eno eyawolanga Greenland Bank oyonga tonna bireka ebya kigundu bamunyaze luvannyuma naye bank eno Cooperative Bank yali yaffe ya Banayuganda nga bakitaffe ne bataatabo bajjajjaabo bagenda ne beewola ssente mu gundi eyo mu banka eyo ne bafuna ne balima emmwanyi ne balima biki naanansi biki ebyo byonna babyegabira bo ne beewaana nga tubabuuze bonna ebintu biragawa tyaffe gavumenti eyaffe si yabasuubuzi era tejja kusuubula ebintu ne babitujjako oba naffaani yatuloga ne wabula abantu ogga nti oba tukuba emmeezi oba twekalakasa bintu byonna ne babitwala up to now situbirina ekyavudde mu gundi gye batwadde tusigazza mulago nayo bagitutte kati nga tolina miliyoni towaya tonyumya bugi mu bbaala bw'ofa lulwo akati taata Amini awonze bwe mba nkimaliriza ekyamini nti era ne mbajjukiza yatuleetera ente ezo eza nusubulaaya n'azituleetera azisanze ebweru zivaamu amata mayitirivu aguze ekinyonyi kinene asabye wano ssente basimu wadde aguze ezo ennyonyi ezo ente zoolaba nusubulaaya obwo bugagga bw'Amini ezo ente nzungu ezo maleeto Amini ye yazireeta kuno n'atandika okugamba bazadde baffe mmwe Banayuganda ente zo zidese buli maka gafuneko
gafuneko eyiyo amini bwe mala kufunyisa yo lubuto ng'owa muno nga naye efunyisa we yiye lubuto amakulu gacha amini yali ayagaliza na Uganda yonna kyova olabanga nkumalirayo nti yagoba abayindi n'abasasula eri nga tabasaze ensawo kwembase ya India ewaabwe n'abasasula byonna according ate ffe amaduuka n'agawa bakadde baffe naye nga tasosodde eddiini ye tasosodde eggwanga gwawa mujjukira nabagamba kojjange kyeyune yali Muganda nga mukatuliki yamuwa edduuka e Masaka wali gaggadde ababikwata obubi tonenya amini wulidde naye nga yabibawa era nekwe kuyiga okukola ge magoba golaba wano tuli mu busuubuzi nze bwe banzijjamu bano abatufuga naye tuli mu busuubuzi bwa amini ye yatuyigiriza okukola n'avaawo kambajjukize munaga nti ndi mujegeze bwe yamala okuyigiriza bazadde baffe okusuubula n'abagamba ne bakazi bamwe mubayigirize kusuubula nakati bagende nakawa basubule nakati na buga bagende nakasero basubule nakati na buga na jobyo yamini era kati obutale obwolaba bwenkumenyedde businga mu bakazi era abakazi abakyala abo basuubula lwamini kyenkugambye nti yatwagaliza wewaawo bino byamusobako ebyokutta abantu ng'olwo bano bamuyeekedde bali mu kumuyeekera kati bambiye n'aduma n'atandika buli gwe basongako nti oyo akuyeekera nonaakuyekera n'abatta ekyo kyamusobako Katonda kyemusabira amusaasire amugye mu muliro ogutazikira bw'aba akyakuli mu purigatori ey'okutta abantu ekyo kyamusobako naye nga ssente omusajja yakulaakulanya ensi taata. Okay. Awo tuvuddeyo Jajja Winifred yatwadde updates ku bukulembeze obwaliwo n'obuliwo essaawa zino. Twategezaako okwebuuza ye embeera yaliwo enkadde ogiraba otya ne mu kiseera kino ate ogiraba otya. Okay. Wetujidde olwaleero ng'omukyala gwe bayita Nabanja Robina amanyikiddwa nga Prime Minister w'eggwanga bali Hoima celebration ku lunaku lwe bayita Tarehe 6 oba olunaku olw'ameefuga. Naye ate kinewunyisa abeefuga wali ogaddewo ennyumba neweggaliramu nonoonya okuta nga tuyitolabawo kyekiriwo ko abazirwanako bonna banyiivu bakolimidde Mu7 ne bamula governor abadde n'alyoka agamba yeetalangako ku masanyalaze bukyanga abaawo agala bageze mu saluni naye nga beebo abalwanira ensi Jajja Winifred kwali ku mpewo olunaku olwaleero abalina ebibuuzo you can text me direct. I'll be in position okubimuweereza abyanukule. Abali mukumbuuza lwaki siri mu kamera siri mu kamera tukwa siri mu kamera era wendi njogera munda era nja kujja katona mbayo kajambo nenga kwe tuli mukadde embeera eri mu ggwanga ogiraba otya bitotandikira embeera eri mu ggwanga sajja bano akaluka owekitiibwa Ssemwogerere kabbibwa omukulu ono n'anyiiga nnyo tibakabulu by then ye yali Mu7 n'anyiiga nnyo babbye owekitiibwa Ssemwogerere bamubyaka n'akwata abantu be nga baabo ne bagenda mu nsiko okuyeekera ffe nga tebamaze nno natwebuuzaako ffe bannannyini kalulu bayithawe kambajjukize teyatwebuuzaako mukulu tebakabulu kati Mu7 kiteebuuzaako wayi tugenda mu nsi webale nnyo lwakino tukodde yalumba bulungi alumba mundu zaabwe bazeewaanira mumanya zaali mmeka manya 27 manya mmeka ezinga zasigadde 3 kuba bonna bawedde naye mutabani emmundu gye baatwala eruweero kye yakola ab'eruweero siina ne bwenkimalayo kuba yatugumbula abantu emmundu bonna ne bakkirira nakati amagumba gakyali mu nsiko naye twebuuza
baya tugamba ngenze kuleeta fundamental change n'ekirala nagamba nti abasajja bano ekinyiizizza kubba bululu kintu kive nnyo omuntu okubba obululu obba otya obululu nze kangende mu nsiko ebyo mbijjewo ekirala okulemera mu ntebe bonna amiini obote okubba nti balemera mu ntebe nagamba nti nze siriremerako mu ntebe era nze nja kufuga emyaka 4 nabagamba yatusanga wali ewaffe e Masaka kasijjagiri wawe mundu yatokota nekunakuna yatokota kati natugani nze nja kufuga emyaka 4 sijja kuddira ekirala nze siribba bululu muntu ategeera obba otyo obwo era ekirala okubba esente z'eggwanga nezibula ekirala okuba nti oba dikiteeta obwo obukola otya sirikola bwa dikiteeta n'akamu bingi nnyo beyamenya ensonga muzimanyi akati ababwatula engalo ne babwatula kantu ne bafa zijukira Lutamaguzi oyo batugamba ekizibu kyamujjira anya yatereka muntu mu kibanyi eyo oyo naye ne bamutugumbula lwakukweka mufuzi oyo mu kibanyi naye kati ebintu byonna bye bafiiririra biremye okubaako kye bitugasa mutabani owulidde taata obululu okubbibwa owulidde teri mukulembeze teri mufuzi yali nyakudde bululu nga bano taliyo kebe bwa MP bwero si bwaki bwa biki byonna bwa president okulemera mu buyinza abamanyi okubala mbala emyaka emeka omusajja gyalemeddemu nga yalayira myaka 4 gyokka olidde naye nze nabagamba bazadde bange sajja oyo alimba obadde osula mu nsiko ofuluuta zifuluuta ensolo emisota bwe gukubojja wali mu kiwundu bakamulizaawo nnimu ekifo ky'eddagala tuba muti ogenda mu ddwaliro bajja bakwatirayo abantu ne batandika okukecula amazina mu niigiina okubakonviisinga omukulu oyo yabiteekamu ne miliyoni 2 wali ekamuukya olwo kasunda baasi kasunda baasi amutaddemu bayitike olwo tebamanyi nti papaasi ye kutwavuwaza omuntu aba n'ettima mutabani omufuzi aba n'ettima ku bannansi baafuga aba mubi nnyo ekigendererwa kyabwe kyali kutwavuwaza kati bano abakyala nga balowooza nti ddala obugagga bwatugambye bwebu naye bagendanga okulaba nga ye sente bye yatodde byadde bya bbeeyi nnyo naye nga ye bamuwadde byoya byanswa mu bibokisi ebyo bye basibye era amaka mangi gatabuka gasatulukuka abasajja ne babatabukira rediyo yange yalazeewa TV yange yalazeewa ebyo ne bibakuba ekigo famire ne zigwa ebigo ne bigwa mwana wange uba atuloga n'okutuloga nizalaganya omukulu onayo uba alinamu eddogo gwokola otya ebyo ebyannigina ne bakecula amazina abasanganga mu wiina eyo bakecula amazina naye nga bintu bya kifere kakati ebyo ne biggwa kakati yaleese ono gundi bamuyitaani eno bye baleese emyoga baleeta emyoga negiba emyoga olwo mu kalulu kali akawedde kagenda okutandika myoga ekyo nabyo ne bibakuba ekigwo tewali kye babifunamu kati ekyavuddemu ne baleeta ono gundi Paris model yafuze naye zirabikako Paris model sente zirabikako tezirabikako kakati mutabani nze nabira ddala nga waliwo ekigendererwa gavumenti eno okwavuwaza Banayuganda
kakati bw'oteekako nabana abagenda mu nsika abo abamulwanira olutalo bonna bakaaba ono ava okwogera omuwulidde bonna abantu olwaleero boogedde 10 nga bategeeza situlina kye twafunamu ffe tuli baavu abamu ne bakubulya nti batabani balutta maguzi bakuba matatu kwegamba ebintu bizibu nnyo ewaffe Masaka wali ng'akonvinsinga bazadde baffe okumuwa emmere yabaga oluguudo luno oluva ekyabakuza okutuuka emateere taka paka Essembabule taka bweriri kibi nnyo bantu ne banga ensolo no nze olunaatuuka mu ntebe bwenti egundi ezi zijja kuba eguuni yayogera ki yayogera 2 years emyaka 2 nja kuba mmaze okukola oluguudo olwo nga lwonna kolasi gulugulu konko engalo ne zibwatula mutabani wange nkubikire oluguudo olwo paka kati mpompogoma tirukolwangako kolasi yadde akaweke bwe kati era kyojo oyo lumu n'emmotoka zagwamu mu kyojo oyo ali ku luguudo olwo olidde kakati ebyo byonna bw'obiraba waliwo BBM gye sijja kwogera agenze n'ateekako program ku makya nedda bibadde ku CBS eno ndala agambye nti kale mwe Banayuganda yakala mukubaganya ebirowoozo byonna bye balayira biganye n'abamulwanira mu nsiko bonna bakompuleyininga naye kyembasaba mukubaganya ebirowoozo mukuba amasimu mugambe mumusalira magezi ki bwe baba bamukuwadde omufuzi ono aliko libakabulwa okumuwa advice omuwa birowoozo ki munnange bino nabiganye ebyamasomero biganye byonna bimenye nga naye akkiriza biganye buli kimu kiganye naye mumuwa kirowoozo ki kati ataddemu obwa dikiteta n'agamba naye tebaba ayogera nti muwe ebirowoozo pulezidenti nti yegobe ekyo bwona okyogera nga nkujjako mutabani ndabidde ddala dikiteta era nze sitabanye kuba simu mbadde wakuba simu lwaki toyagala mugambe nti alekulire mutabani abazungu abatuwa obuyambi ekintu kiba kitono bwe kiti n'alekulira nga talina gwe yeebuuzaako n'alangirira olwakino ABCD ndaba nga nsonyiwadde nnyo gavumenti yange okukola kino na kino nga yeerimu bino n'olwekyo nsazeewo okulekulira juzi mutabani neerabidde ensi nina akatabo bwe namuwandiisa omukyala akulembera eggwanga eryo muwala wa muto between 25 ne 30 awo emyaka we gyabadde muto abadde afuga eggwanga eryo owulidde naye abagambe naye bannange mumanyi eggwanga lino ndikulembedde era mwenna munneebaza mumpaanye nnyo naye mbadde mbasaba mukkirize omwaka guli bwe gunaatuuka bwe guti ne bwe guti nja kuba mpummula kubanga oluusi nja kwongera okufuga oba kulembera ate nyonoone naye abantu ne bagamba nedda tikija yalekulidde nga tayagala ayonoone kakati gwe owa leediyo oŋŋamba nti togezaako anaagezaako okugamba owa wano tibakabulwa nti tusaba olekulire mu buntu ate otugamba nti anaakisenyaako bwati ngenda kumuggyako kati nze ezo mba nkuba simu ki era nze sitawanye kuba simu ku programu eyo lwaki talekulira bisobyo bimeka amataka gabbiddwa mutabani
yiri Lwera yaffe wali yomanyi Lwera lwaki aba taxi zigwamu obubenje bw'amaanyi nnyo olw'oluguudo oluguudo kambasomese Bannayuganda okuva eno yonna ojje paka Mpigi wonna accident ziri omwo ziringa buloolo ekisuula emmotoka omukulu ono tibakabulwa yaleeta abakyayina be n'abateeka muguuni mu Lwera omwo mwonna ne basaawa ebibira ebyali mu guuni mu Lwera owulira mwana wa emiti gyonna egyalimu gyonna ne bagisaawa ne bagitema papasire kumusimbiramu mukyere kati Lwera yenna bwe yaggwamu emiti yonna kati empewo ekunta bukunsi bweti tewakyali kisiba mpewo kyemuva mulaba nga taxi zikuba abantu basi zikuba era bw'obaamu mutabani naye gwe omanyiyo eyo otambulayo nga munnamawulire bw'omuba mu taxi muti eyiyo gwe gyovuga owulira egiri kati osaako ebinnya kati naye eyo emiti gyatemebwa mufuzi waawa ayina ettima bw'atyo atema emiti ogimala mu Lwera kati mulimu mukyere bamulimira mukyere owulira mutabani wa kakati oyo nze oŋŋambe nti simuwa kirowoozo kyakulekulira mba nina ettima ku nsi yange owulidde kakati byonna bwe byegasse mutabani nze mbadde n'ekirowoozo bwe kiti owulidde kuba tetukyalina kyetusomesa mukulu ono n'akiwulira mubaamu omuntu gw'osomesa katumubuulirireko kino ono byaggwa gundi ono Bwanika wewakiso yasanga abakyayina be basimbye aguuma mu nnyanja yaffe Victoria bali mu kuyiikuula musenyu omusenyu Katonda gwe yatonderamu baguyiikuula bagutwalawa bagutwala ewaabwe bakole ebikopo na buli kintu magiraasi masowaane kakati nokambasomese baana bange omusenyu ogwo mugulaba oguba mu nnyanja ebyennyanja bwe byefunyisa olubuto amagi ne gakula ebyennyanja ebyo bikka wansi ku musenyu kyemutamanyi ne bibiika eyo amagi gonna ne ganjala ku musenyu kati eyo gye gakulira owulira kati bwe gakula ebyennyanja ebyo kukola ki okuba okujjula mu nnyanja kakati gwe ogenza osimbye agungu oyiikudde omusenyu ogwo n'amagi g'ebyennyanja owulidde instead y'okugolola ensobi eyo Bwanika gye yabasangamu baagaana okugigolola up to now kaakati bali mu kukwata bantu bwa bugege buto abajaasi obawulira basibako abavubi mayinja mu bulago ne bakka wansi ne bafa owulira taata hakati gwe oli tukusomesa kutuukawa era ky'olina okukola kulekulira kuba ebintu tobimanyi amini ebyo byatakola kyenva mwana abamu ne bakaya kuwanguzi ate omufaaga b'enguzi owulira gwe lwaki tomanyi nti omusenyu gwe gubaako amagi g'ebyennyanja era mwe gakulira kati ali okiri mu butale muno mutabani okimanyi amagye basindika amagye ne gajja mu butale ne banyaga ebyennyanja by'abantu byonna nga tebataddeemu nakuswala owulidde kakati bwe munaŋŋamba nti biki ebiddirira nze ekintu kyempabula gavumenti eno kimu ffe abategeera abalumwa eggwanga lino situkyalina bye tusomesa gavumenti eno wabula tugisaba erekulire
mu bulungi bave mu ntebe naffe tube bakisa tubasonyiwe ensobi zaabwe tukole ki eggwanga ligende mu maaso naye okulima nti nyina kyenkyabasomesa mutabani si kyalina kyembasomesa byaggwayo byonna owulira mwana wange muba mukyalina amaanyi agabasomesa onobasomesa ki kyebatamanyi buli kimu bakimanyi babikola intentionally kati daba ono mukyala gundi ono yani ono gwe bagobye gwe basensa namuganza mayumba ago gamanya agennakawa agalese kalumanywera owulidde namuganza yakawaŋŋamula n'ayatula ng'omusezi bwaga nti ebbakuli eno mbuze yakulya bafu yagaa mukama wange ye yakoze eki ye yaŋŋamba okukola bino era nembikola ttaka ne linyagululwa kakati ate bakutwala kakaaba ogamba ti muntwala nze siri ku muntu akozesebwa gavumenti eno kunyagulula ggwanga lyaffe ddimalawo kulikolera ttima lityo ate nze ngaye nti oyo mufevalinga era ba MP abajjemu omukyalo oyo bwesigwa mbasanyukira nnyo kyalo oyo alina akajanja kangi wano olulala wabulanga gundi ono gundi eyali gundi eyali sipiika omukyalo omusogo oli gundi kadaga entalo ne ziba entalo nze sigamba nti sipiika ono aliko ye mulungi ennyo no naye ayinamu byakola ebitansanyusa ng'okulima empindi gundi ono Ssenyonyi ayina byakoze naye waliwo ebizibu ebiri awo byetulaba naye toyinza kugamba nti oli omukulu yeyandagira gwe toli munnayuganda kuba ne mugenzi ekyo nze sijja kisobola kiwa omulala naye oba bakukoze bo betegererako ddi lwaki tewetegerera lwaki tebetegerera bulidde ye oba gwe bakukozesa okwonoona eggwanga lyaffe lisaanyaawo guluma yaguza terinzi kwekwata kundi guma bakugobe n'obwannaakabo manya bumbejja gwe genda era tulabula mukulu tibakabulwa tukulabula sebo tukola ensobi semasobi tyowolereza mukazi oyo kuba kinnuma nnyo ow'ekitiibwa mutabani wange okuba nti palamenti eno yabulwa obuyinza mu nsi yaffe eno Uganda. Palamenti ya Uganda terina buyinza omukulu kyasalawo wano yajjawo ekkomo ly'ebisanja omusajja omukulu n'asala n'atakwatibwa nsonyi naga nti ekkomo ly'ebisanja liggibweyo owulira mutabani amazima ga Katonda enguzi neetabuka mu palamenti omwo sente ne zitambula ekkomo ly'ebisanja ne livaawo owulidde era nasonyiwadde nnyo nga mpulira omukulu tibakabulu oyo president ng'agamba nti anyigidde nnyo amagye okubanga gali enguzi magye gaawa agali enguzi lwaki muli enguzi gwe naakwatako mu palamenti gwe wasalawo amagye bagaleete mu palamenti era ne gajja ku maanyi go gwe kyosalawo kyekikola akati bwe gajja enguzi gy'obaddeowa ebadde egabwa mu palamenti ey'ekkomo ly'ebisanja obijjawo ey'ekkomo ly'emyako gijjawo obijjawo agamagye gadde tegazikwatako sente nago gadde gazirya ebale nnyo owulidde ate obagguwa bateeka mu kirombe ky'okulya enguzi ate n'ofunaana omujasi n'omugaa nti lwakyali enguzi tikiriiyo nga gwagipromotinga webale emiti gino ogiraba mutabani gyenkugambye nti kati gyegisuula emmotoka mulwera bonna paka erukayo okuba nti bagitema emiti ebibira bibadde bibeerawo kati nno genda obuuze abaleeta abatikka amanda abagaleeta kulo bakutegeeza gavumenti eno yatunda enanka ebibira
n'ebiguza abayindi kyemubadde mutamanyi. Abayindi olwabibaguza batema miti, ebibira babitema babisaanyaawo. Kakati ate gwe bw'ovaawo owulidde nti yaye lwaki emiti obutonde bw'ensi kweweekaza kutuukawa nga mwe mutunda emiti egyo. Ensonga ey'okubiri ereetera obutonde bw'ensi bw'emiti egyo okuggwaawo. Mukulutiba Kabulwa wasanga amasannyalaze ga layisi wane ewaffe tukikwatulira nga titukutya, oba drone zitutwala zitutwale. Watunyiiza nnyo okupaaza ebbeeyi y'amasannyalaze ne biba bireego. Luli amasannyalaze gabanga ga layisi, ffe bannannyini masannyalaze wano owulidde mu East Africa, naye amasannyalaze Kenya egapangisa wano, Rwanda egapangisa wano, buli bamu bo abeeri abagapangisa wano owulidde.